lifestyle. Agang and Zawaso Emmanuel, nobody to go there. Kanakanumero, come with Vancouver Cheyo, Tukabawa, Muga platform, Noisako or Wakabo, Avaide Visibu, and Jerem to New Mizakuno, experienced your museum, Kuraba Nafabala, Avatamancha, Kola, Vanaiga, Mufunam, then at Tabala, Muyambi Dua, Banji to Sako no Wakabamwe, Nemufu Navy, Mubanja. Abatafunye justice mjifunye ndio kuno. Olalero, nzize okugatta ku mbozi eyo mchala naume. Kutuwa kola kebanga liise. Tunduza nituke na miezi ngeina, mibasa ilavide. Mchalo ni yancha lidawano. Nzize kusonga zoku banga aliaba nja company ya Fresh Mind Sente. Nebi alibia mtuka kwebe inji. Nze chantu kako, sagala mwana mlala chimutu ukeko. Okay. Yeah. Kati wano mkampala, oyagala kutoba ni Fresh Mind mkoti. Yeah. Orokuba? Banyinyo nyole, mkontrakti jena signinga. Okay. Kwa liko kubibwa. Oyagala Fresh Mind yukunyo nyole? Nyinyo nyole. Oba mkontrakti jena signinga, mwari mwa kubibwa, mwari mwa kutulugu nyiziwa. Okay. Teka acheri lago kuwamba sente zangi. Oba webali ba musasule sente zange kwa liko ezo okutibwa nokubibwa. Njagala nyinyo nyole. Choyagaza Fresh Mind. Burundi nyo nokundirira. Contract webana signinga ya miaka 2. Lwaki nakola ke miezi 3. Ngano mwezi gwa 3 saa zifuna sente bazi wamba. Neshe lo ude gwenyononye. Sente zenko esezanga nejanja bibwa. Gwe blame yo nojiteka ku Fresh Mind. Fresh Mind yobuga yavuva ku Fresh Mind. Ye mukama natu wo mukusa natuteka ko favor ne batamudira mu wala isi sajja kubatu yandi. Kubanga. Atwala abaana okay. Tafayo kulondola. Omwana ne bwafuna obuzibu namubulira kino ne kino ne kino. Tayagala kumanya. Waliyo kubasinga kawo. Bameka bo bwategerako nga bayita mu company yemu. Kati waliwo ne yakwata kano ka vid ka recorder. Ko recording. Oja kase ndigira. Omwana yatuka kuduka mu kiyumba nga bagenda kumutta. Naye nga company ya watu wana. Nga tayagala kumanya. Ne bamuteera obutwa mu mmere. Nasimatuka busimatusi. Okay. Nga yeye gulile mmere. Okuva ku mmere. Okay. Nokujanjala nga yino okwejanja. Naye yatuka kuduka mu kiyumba nga tayambiddwa. Naye nga naye yayitira ku Fresh Mind. Kwegamba obugayavu bungi wano mu makampuni gafa. Makampuni gafa agawano. Bwe batuyamba ministry bwe tuyamba. Okyo. Ne bajja mweze mpulunguse ne batane bazimala isinsi. Ne bana abaddamu kutwala abaana. Okay. Ne banga baliko obukwakulizo kiyinza okutaasa ensi. Kuba Uganda yonga iyo tesobola tuwa mirimu fenna gimala. Abaana abamu bayinza okuddayo ne bagirirako wakukyeyo. Ate waliyo abali obulungi. Bayitirivu. Okitegeera. Kati fe abafunyeemu obuzibu abatiniti ni bwe tugamba kampuni zaffe ezatutwala. Zituyamba ate ne bagala nti tebagala na kumanya bitukwatako. Okay. Kati watu inakora. Chiba kuba mu koti. Atuba tuchagena maso n'omukyala. Nao. Nkuwa ndi zao. Oja kongela mu kudobozi. Tuwakize mani. Uli bulungi. Abantu bajukize kumanya ngo amatufu. Amanya nze nakali nao. Nakali nao. Yes, twase makula bagana banga chibwe chali jukira. Banga ligenze kati miezi jira ikajule sena. Miezi ngena. Bize twali nga mtuwali da kutuwali mula stia biliyabi. Twali kusonga chi. Twali kusonga yokutulugu nyezi kwa Saudi. Deni na ukuwa mbasente zani. Na ukuwa mbasente zani. Mbozi chali chitia Saudi. Bakama wa? Bakama wa nge Saudi. Nakubibwa nemva mukubibwa nintulugu nzibwa sente nebazuwamba ne company na yeye Saudi nayo ne kuba nganganya okusaininga okipapula chali chacho chopletu kujayo musango mukoti deni nokuwamba simu yange nembire mera ninjire mera simu yange che chankuri otalo mero apa kushebaka edio wa sponsor wange general inkola otalo tulina kwirova ne just your mufuka oli alitanjagala kirabika namula bikira bubi kiza kugamba nti oba namuvu manti oba nagano okola just emiti majabu emibindo za yarabanga tebakwetaga tanetaga yinga iye toyala kumfumbira mbere kakati chenjaro okugenda ko watuka wano soko bajikuzo brado bwakuba checha si okosa byona nakosebwa nnyo munda muno nali nazimba ndati nga afuka musayi bakujanja banoona najanja bigwa nempo na nenga testing company ya Fresh Mind ya
baile ya niya kujanja wako? Na janja bibu wako mwadwa alire ntebe, karubini nanzi janja bibu, nanzi janja wako na ye, deni ni faino ni zidaye kumwadwa alire kaya. Karubini yomu kubwa kujanja wako? Ya. Okay, karubini weba ni nyomu ni mguwa mwadwa kujanja wako kucharo. Soko mweba za kuretu? Karubini na yanzi za vina bibu wako ze, laibe nasi. Okay. Kama ye kaya wako dizela wako. Kari kakati? Angendo kuzi sinka nangu wanya? Ya. Nisende? Mchufu. Mwolo zibanja bani? Nizi wanja company ya Fresh Mind. Deni no kutegeza nti okutegeza ministry kulaba nti company je ba wala license be ya signing abyali mu license ebyo kutwala ne sule li abana ne talondo la ne kitundu kunyizibwa no kutuko okutibwa na ya garanti manye isongola chini yongera mu ministry. Okay. Kakati abana baina obuzibu abasinga onyoga ne bagamba company zizi kwe bichibyo takanya ko ne Fresh Mind by then. Nzemu bintu bya sakanya na Fresh Mind contract je na signing. Yote ali matifu nabo bibako kwenye bichapo. Yeah. Mu contract je na signing atemwali mukubibwa. Temwali mukuwa mba sente zange. Okay. Temwali mukutulugunyizibwa. Temwali mukutulugunyizibwa. Yeah. Sente zo zwali obanja ani yagano zikuwa. Wenagano kuwa ya simu yange deni no kusaininga ku kipapule kya kijjo musango mu koti Saudi Arabia. Echo uyo mwani wo ku office bamuita Ahmed yaziwamba. Kakati nkusango liwa ne Uganda. Na kusango fafagana ne company. Ngatani so fafagana ne Fresh Mind sako ne bene ministry. Abantu singa ba company ya ministry. Goto byota ne ministry. Esha singo kunyimiriza o mazima. Ne kirara nali ni na record zizange ku musimu. Zitali za bulimba okitegeera nga mazima merere wogenda mu ministry noyogera amazima era bw'oyogera ebyobulimba bamala ne bazuula ati bino bya bulimba ati gano gaali mazima nenza okuva ina tani kotambuza omusango gwange sina nekimu kye nawaayiriza era amazima bagazuula ate akasoneka dda ku kampuni eyantwala. Njagala kusoba kumanya ministry yali ministry ki? Ministry of Gender and Labor. Nkwasaganya abakozi aba ministry bakugamba ngati ministry tebalina kye baŋŋamba ng'okuggyako okumbuuza embeera gye nayitamu deni na kampuni ki kye yakolanga. Wano mu Uganda balonoonyeza Fresh Mind nga tebakyakola n'amasimuzo n'ebirala. Akazito kabanyigiriza kati nga takyayagala nakumanya n'okugeya erinnya lyange nga takyayagala nabiwulira. Akazito kamuteekebwako amateeka ge yasayininga nga talina n'erimu lya followinga. Nga n'ebintu ebyankolebwako nga yefuula nti tabimanyi ate nga byonna yabimanyi n'atanyamba kati awo kasito we kasinga obatuulirako awo aba kampani. Yeah. Okay. Mwakola meetings nga meka? Meetings kyali nnya. Eza kukula sente? Yeah. Meeting yasooka yali muki? Meeting eyasooka nali mbabuulira mbeera mwe nayitamu ate n'agezaako byegaana kati bwe yagezaako byegaana niba fixing ayo meeting endala ate neyo neyongera ddala okwanikira ddala obuziina bwabwe. Yali yegaana ki? Yagamba saakubibwako Saudi. Yagamba nti yasooka n'agamba nti natulugunyizibwako just tulugunya nafuna butakaanya na mukama wange omukazi. Gwe abeerayo e Saudi gwe yawakanya nti watulugunya? Ya abeera e Kampala. Anti oli omuwarabu yamugamba. Nze neewuunya obwongo bw'omusajja oli okumanya nga butini ate bumpi ate bufunda. Tui owa kampuni wa Fresh Mind bamuyitayo hapo. Obwongo bwe butini ne bwobuteeka ku jiike, jiike erabika nnene. Yeah. Sinza kumwogerera birungi byereere ku lw'ensonga. Tewali lunaku lwagenda kukya atike muzimu agutwale Saudi gukole. Tewali lunaku lwebagenda kukya batike mizimu bagitwale zibatwala abakozi gikole. Baina kutwalayo muntu assa. Yeah. Awakulu nnyo. Yeah. Kakati toyinza kugamba nti omuntu atuuse Saudi n'akugamba nti yakubibwa n'ogamba ajasi yafunamu butakaanya na mukama wo mukazi omusango niyogutwala mu kkooti n'agusinga kasari nyako mu kkooti safu nako butakaanya na mukama wange mukazi nze natambula street zinamugamba ngenda kutambula street ijja kufuna obwenkanya ng'ogamba yo hapo namugamba ngenda kutambula street ijja kufuna obwenkanya mujja. Yeah. N'agamba soka na wakanya n'agamba sente nazifuna. Sente ez'omusaala? Ez'omusaala tebaawamba sente zange. Naddamu n'agamba musango nagusinga mu kkooti
ne office ya Saudi teyankuba. Jukira nze njogera nina kwensinzirira. No bujulizi bwe nina kusimu yange na abajulizi nga nina. Yali eno awakanye bigambo byo. Awakanye bigambo byango omusaudi owe itayiza mubulira mazima kulensonga biyakola byali bimenya teeka. Kambuza kibuzo kimu. Kati gwe gwoso tuli obuzibu obulyawo. Mu processing ononyo wenkanya. Oloza lwaki abaana basinga bali mu bufuna. Era obuzibu buliwa wakati wa kampuni ne kampuni yeri ne ministry. Ani asinga okutabangula embeera nga ne oba okubiddwa ne bakifufu byawo. Abaana abasinga biseera ebisinga babeeramu okutya. Kati agamba nyimirira ntya mu kampuni namba. Agamba nyimirira ntya mu kampuni namba. Nze ekintu ekyankolwako nayagala nkirage ensi kulaga nti kampuni ebyo byeyina okukola. Baba wajua license ebyo byeyina okukola aga mateeka yagasayiningako. Nagezaako ndabe naye twagenda okutuuka eri ate nga mutuufu amateeka license gyesayininga talina kukola ebyo. Ngandala nnyo byeraga nti yakola birala. Ekitegeeza ninga afunamu emboozi nti waliwo obuyaake wakati wa kampuni ezibeera n'ezibeera eri. Obuzibu bwe buli kampuni ezitutwala okutujja eno okututwala eri. Abamu beteeka mirimu gye batasobola kukola. Batya. Toyinza kungamba nti olaga ajjalira omwana gw'otutte n'atukofuna obuzibu eri gwe nga weesoliddeyo gwa nnagamba. Jjukira kazi tokayina kuva eno. Oli okumanya kyekigenda mu maaso. Gwe gamba okutulugunyiza wakamweye e Saudi n'emwaka gye mbeeramu. Muba kubunafa oli okukampu kusipapisha nawa. Kampuni ezeno ezitutwala. Kati n'ekirala mulimu abantu abatalina kukola mirimu gye bakola. Yohabu ayina kusaba bulo mwemba kuoledde olubenga lulina ku mutwe. Teyetaaga kapito mungi. Ndumanyi lwe basirirako obulo bwa. Omusajja yazimba ekampuni ye. Ogamba ayina kusabulo. Kati ate singa abadde alina amagezi yandibadde akola ebyo. Nga mu mateeka ge yasayininga kuliko okufollowing omwana. Ate bagenda ne boonoona ebintu. Yagenda n'aleeta omufere n'agenda. Embeera yamuzitowererako n'aleeta ku bafere kati ng'alowooza abafere bagenda kunvuvungirira eri. Era Madamu Grace yebagamba omukyalo oyo eyakola mu ministry yebagamba tebiza muvuvungira wano. Namugamba musimanyi tulondoola abaana emirundi esatu olunaku tubakubira amasimu ne tubabuuza muli bulungi emirundi esatu. Ne mubuuza nze nayogera n'ani. Ne bamubuuza ani gwe yayogeranga naye. Ngaterinyalirina namba y'essimu manyi kye yakola omusiru oli. Ataddira awo alwo ate akuba essimu bamubuulira olwondoozi afune gwakola ki amubuulira. Essimu ne bagimugaana. Essimu we bagimugaana nga bakwata essimu nga bakuba. Yali nga talina na title mu kampuni. Simanyi yeyita simanyi managing director akigenda okuzuula nga talina na title. Oyo gwe yali aleese omufere. Gwe bamulikoodinga bulungi nnyo nga n'obuntu obwo mbulina twamulikoodinga. Nga yeeyita kirala oli amuyita kirala kugamba nga bali awo. Era singa twali mu kkooti nze simanyi gye kyandigweredde. Gwe bayogeranga nnyo ebintu nga tebikwatagana. Kati awo ntegedde obumu bwali bungi nnyo. Mutuuka mutya kunzikiriziganya okutuuka okukwata ssente zo ne bagamba tuzikuwadde. Enzikiriziganya ng'atuuka omukyala yamwatulira n'amugamba nti ku bukakafu bwe tulina yakubibwako ofiisi e Saudi. Kyeyali awakanya nti saakubibwa. Era yagamba ye takimanyangako takiwuliranga nako nti nakubibwa. Naye ng'ate buli kimu yakikola ki? Bulungi nnyo talina ky'ataamanya. Ne mukuwamba ssente zange nasindikira Rashida message. Ne mugamba bawambye ssente zange n'omweno naye gumusindikira. Sina kye nakola ki kye nayambibwa. Kati ne bamugamba nti n'ekirala ku bukakafu bwe tulina ffe kye tuzudde teyafuna bwenkanyi mu kkooti Saudi. Ministry yakimanya? Bamubuulira amazima. Ne bamugamba yakubibwa teyafuna bwenkanya ate yajja mu bwadde. Ku bukakafu bwe tukola ki? Bwe tulina. Kuba nze nakola buli kimu kye nsobola kyonna ne mbaawa buli kimu ekiraga amazima gange we gali. N'asabawo empapula ne yeekangabiriza. N'agamba musimanyi yalina otero gye yasasulako akakadde ne mubuuza otero ki. Mbu we natuukira mu kalantiini naye ng'alina amagezi agasasula akakadde ka kalantiini. Tagalina. Kale siyinza mwogerera birungi ku lw'ensonga yamaze n'aswala.
Kwa hizi zakunga amanti ya liaga lina, ngane kampuni kwe ya sasu la kakade, tajimani. Katulabaya ya kasasu. Yasura wateri ya kakade. Nenga tamani wateri ya sasu la. Weba. Kuteka mkaranti. Ya. Siri je wantu wala kuhu. Nga tajimani. Katini zende, tuwa mubu, zani mwenye ni zani na mubu. Zamani zina ya gala nyo mosu waza. Na mugamba atukuli lirinya ya hotelu ya sasu la sente. Nana nage. Nga tajirina, nga tajimani na linya, nenga mbakale tunuri. Lakubantu wali mchifochisham. Kati aondoza nagenda okulaba nga kirabika n'ekinjogera ekya sente nga kitufu kubanze nalini n'obukakafu ate nga n'abajulizi nnina. Okay. Embeera ne muzitowerera neyekangabiriza n'azisasula. Nakwata sente mbeka? Yakwata miliyoni bbiri mu emitwalo asatu. Miliyoni bbiri mu emitwalo asatu? N'azikuba? N'azisasula. Tebamukuba ku fayini? Tebamukuba ku fayini. Kati yasigala agamba kyawe nga amaze okuwaayo sente? Sayogerako naye okujjako bamukubirakaawo n'agamba neyekangabiza n'agamba nti sente nazifuna baali bazinsasudde biki kugamba nagenda okulaba ng'ate adongwa budongwa olw'ensonga nga yasamata ebintu eby'ekisiro olwedde omusango guba gwamusinze dda toyinza kusasula sente ng'olina obukakafu nti omuntu sente yazifuna olina kusigala ng'otambula nabukakafu bwo paka gyekikola ki ekiggwera lwaki yatya. Yani tulese ne tudamu ne twabika ne bazula sente nazifuna oba sazifuna ate era nali mwogedde omwabya. Kakati obuvumu bwakozesa mu kulwanyisa ekintu kino bwali bunene nnyo. Abantu yongera bategeeza ku bulungi bwa ministries nga bagiyimirira ministry ya agenda. Yeah. Ministry ya agenda eba yeetaaga mazima. Bw'oba oyina obukakafu bukuumi, tambulira ku mazima gokka era gamala ne gazuula. Mazima gokka. Weba kuba ngolo mugambe yankuba engolo. Toteka mumpi. Tambulira ku mazima gokka era mazima gamala ne gazuuka. Okujjako n'okukuuma obukakafu. Bw'otaba nabwo ebiseera ebisinga oba n'abajulizi baba beetaagisaawo. Wasinga kutambula ne Calvin? Natambula ne Calvin okuva gye kyatandikira paka gye kyaggwe. Abaana bagambye bangamba nti Calvin olw'okwana okola messages zaabwe. Era mu katira bafaako. Babulire embeera enti tubeera ku office. Calvin. Manya ebeera yo. Nange ntera okuyita ye wa Calvin. Calvin mutufu abeera busy. Buwulira abaana bameka abaana abeetaaga obuyambi? Kati Calvin basobola omusindikira voice note nga bisatu. Z'okulowooza. Ngezezza. Kati n'ahandolingako nga kkumi. Kati ez'ekkumi n'azigusa. Kati jjukira buli lunaku. Zeyongerako. Calvin temunenya. Naye akola kyasobola. Oba yakwata nze n'azijanjaba bw'ataatwala nga n'ezzike eriri eryantwala teriragala nakumanya binkwatako yoliyo hapo. N'akwata mu nsawo ye n'azijanjaba ate ne kutambula naye paka musango. Nengolo ate kiri ekyantwala kitunula butunuzi kyegaana bweganyi bintu. Nze ndabula bannayuganda mwenna. Kampuni gye bayita Fresh Mind mutambuza akatambi kano. Kampuni gye bayita Fresh Mind mukimanya nti nyini yo tategeera. Nyini yo taata wabanga tategeera waka na maama. Kati olwo abaana baba n'ategeera batya ekigenda mu maaso. Olusifinda abaana tubamu n'amagezi mwana. Charity begins at home. Ako kagambo ka luzungu. Okitegeera. Kati kwe gamba nyini kampuni waba talina magezi ga following abaana na kulaba nti kino kikyamu kino kituufu. Kati olwo ate bano bakozesa abamugoberera. Oba oluusi afollowing ako n'ebigaana. Kisoboka nze nga teyannyamba. Nze nga teyannyamba. Baabi mubuuza eri n'atunda butunuzi. Okitegeera. Kampuni eya Fresh Mind. Bane musoke tusoke tujesonyiwe muko. Era buli afunye ekizibu mu kampuni ya Fresh Mind. Gamba ko munno nti ogenda kuyitira mu kampuni ki Fresh Mind soko jesonyiwe. Nonya yo kampuni endala. Tusoke tulaba soka atike ku mizimu ajitwale. Wana batatutte ku mizimu ajja kudda yesotinge alowooze mu engeri gye bakwatamu abaana abagenda okukola. Kulwa ensonga tagenda kutika mizimu kubitwala Saudi kola. Kati amala okwetereza. Ensonga zino omukyala zaayogerako, these are stories from the heart. Aina ekigambo kyayogedde kyenjagadde mubuuziye nti emizimu si gye batwala ebweru batwala abantu. Omulimu gwa exportation, ndeba exportation. Bannakigwanyizi bangi mu ggwanga muno. Ate mwana tabasinga obifunamu sente tebabitwala nga kintu kikulu.
na ye nabagamba business ya mwetambulira ku bantu bano bemutwala olunaku lemulikera ku machanga temuchaina mtu gwe mufulumya Kampala mwena kampuni bazi 15 zijja kugwa tewaleja kusigala katale sono echo ngabo okwata bulungi family na abana bo babere bulungi nabo abuli chimuka chirungi abana bano ye business yo pamuchitegera mugezo kongera okukola wente katekeze njawulo to make sure abana bano mbakwa tange chatika zino si nje bano babera bantu obulamu believing once in life omwa omukono go mtu bakutema ku mbili gwe tegudda ko omuntu bagwa namenyeka amagumba go mbili tegaddawo omuchitegera so abantu mdidinga nabo mdidinga nabantu bemanyite encha sokera nafu banafu ruzi temudidinga nante temudidinga abana nte bazifako ministry yazo te kufiza kumana kazi basi bawe bicho katola abantu abalina obulamu people have rights to live obosa azo kutwala mtu agenda akole agenda kole mtu chendo bakakadde ko geno muwa na yate gwa mfutu na ogenda funa munyo kubanga mufuna nyo mbana bana abira bakoze echi bagenda so bwa HT bwa kubanga bana Uganda banaffe ona kule muri keranga te mchana mtu wala bwere simanche mbikola njagala kumalize ngouze kensonga zino nokwebaza muri chisi bomani yali mu ntabalo no nemaza nyo mchana Madam Grace okuchara wa ministry utufu esonga zange za muzito wako ate kya singo kunyumira omusajja oli oyogugyo hapo ne ministry nayo yakola yo vuyo atia ministry ya jajja atia ngatuka babo yaleta omufero oli meeting ne imiriranga bashizudde bali ku mufere ne bamuwandikire baluwa tukiranga kimanyi bunungi nyo tye yesu yo yo mchara Grace ibadde mu kubira mutegeza ku songa za nabe wunzizako nawandika tse waliwe yankubide ngagama simanyi wa ministry ndi simumanyi ngagama nayo gera bebe bitu bila bya kisirusiru bwa mchara yageza ko nabinyonyolawo ngagama namtunulira bwati namu manyi omuntu ayogera ebintu bwati no nomufuna mukitimu omuteeka kugamba yagena nayo na yali na buzina bwe nabo nabi bakola okitegeera ekintu akimanyi ate ne yeewunza okitegeera nebaza nnyo Karvin tambude na iyo kuva wa musango nagutandika mpaka gye kukwerete deni ne Emma tambude na iyo ku musango gwe ensonga dusta mzampula mpula kaya mbimanyi mgale mga mba ima temuda mesajiza kumane mesajiza banyizi ziga ne sukane kanyizi ne mokusoma no kudamu na inga temuko wa kubeda nga ononyo obuyambi unogo kusobode Calvin jari, Calvin si government, Calvin ni muntu, nga muntu. Chako zia kawa chisobode, chiba chiganye, obula mbusikara bugenda maso na ye, choki kachinine nyo mbitubyo no mchari, chisoka chabyo na teweti didiranga, mubangu emiride kumazima. Fokasi nga nyo kwecho choko kubako. Katoka kusanga. Ata mazima gama nega kuka. Obuli mbabu kule mbela nyo, amazima, mazima gaja gata ambula ampula. Umsanji omzungu ya gama, lies can sprint, but truth moves with marathon muzungu zimuzimu ne yali ategeza ate misinde jido obuli babuduka misinde ate amazima ne gaji ampola sprint ne misinde ne marathon bya uka marathon ne buduka ampola sprint kuba kuduka misinde now feda fetu bade tuli nze sente za gano zi sasuna amakubo ogonna gabade ko kuzula anti sente za zi fana gabade weiga naye mukama ya muyambi naye atayagala ndo za swale nnyo ya mazi sasuna okay mwe bali nnyo abakolede ku chalo no Dabo zo mlanga kwa fimu ina for that case. Mwere mwuzi mwere.